President wa Church NUP Robert Chagwanyi Senta Mbobi Waini alauda abaka wa NUP mparlamenti ya gwango butageza kukemewa ne bakwata obukadde basingiza Uganda 10 obaweereddwa ng'enguzo kuyisa embala ya inyongereza y'obutabalika busatu mu bombi bitaano nyaka utwala omusaguna okuwaninga ba MP baffe bonna nti buno obubbi twabutegedde ne zino sente twazitegedde Museveni yazirese zisobole okubasingisa MP eno wanashomera inte platform oba owenkyukakyuka oba erina agamba nti akolera abantu twagala okulabula nti tugwenyigira mu bubbi buno kubanga tujja kulalisa Kyagulanyi agamba nti n'anali ensimbi zino wakwanikibwa mu lujjudde n'ensi emumanye era alamulwembagerawo bonna abanaayegattamu okulya sente z'omusolo mu bubbi tujja balansa kyetulinawo ekyo kyekyobugagga kyetulina accountability eri abantu betukulembera abaatulonda era kyekyamaanyi kyetulina era kyetuwoninga abakulembeze baffe bonna ono era atangaziza ne ku bizze byogerwa nga bwe yeekuba engalike ku nsonga z'ebisiyaga bwera akyaddeko mu ggwanga lya Bungereza gye buvuddeko I've said it many times that this law was brought targeting the opposition agenda kwogera kimuleke wayogera kino ibo abazungu aba mufuna wayogera kino kawa muswad the siri mudongo so it's very important for you to know that you cannot trick us using that law because it was brought to trick us we are smarter than that you die in your movie Mr. Museveni wagwekumira gumire Kyagulanyi agamba nti etteeka ly'ebisiyaga lyava mu kifaananyi ky'okkuma ennono ate ne bidda mu by'obufuzi nkati asabye gavumenti efe nayo kuba yalireeta mu Uganda tekitunulwa nga mpisa nga nsonga ya mpisa za buntu oba nnono wabula gavumenti ya Museveni ekati ekozesa nsonga za bisiyaga nga weapon nga kyakulwanyisa kya byabufuzi ono agamba nti ebifo ebisingamu ebisiyaga mu ggwanga g'emasomero wamu n'amakomera nabyo byasseemwa ekyo kanga byonna abalina ababikulira President Museveni abalonda abantu bennyini abeekweka mu tteeka eryo ate be basinze okukola ebikolobero ku bantu baffe okugeza mu masomero ewabeera emize egyo amasomero ago gakulirwa mukyala wa Museveni mwakawulirayo abaseku bameka be bakutte masomero bikolobero bituusibwa ku bantu baffe nga waliyo n'abaana abalenzi abakwatibwa abawambibwa ku CMI waliyo omusajja gwe baatulipootinga nga gwe bayita Isa asiyaga abalenzi ng'ekibonerezo bakikozesa nga tocha mu ngeri emu ono nga yeegattiddwako akulira oludda wabula gavumenti mu palamenti y'eggwanga w'ekiro Mathias Mpuuga Nsamba bakalambidde nga batagenda kuzikiza ensonga y'okubanja abantu abazi babuzibwawo okutuusa nga bazuuliddwa bano banenyeza gavumenti olw'okuleeta omuntu ayitibwa Martin Lukwago nga yabuzibwawo kyokka famire ye bwe yajja nga temumanyi era nabo omuliro baguwulira abasebo ne banya buli ensonga lwaki batandise n'okuleetayo abantu ab'ebiwaani mwalabye nti baleese omusajja gwe bayita nti ye Martin Lukwago ne bagamba omuntu aba NUP gwe bagamba nti yabuzibwawo uno omusajja naye najja n'agamba nze Martin Lukwago mpaka mukyala wa Martin Lukwago yennyini bwe yavuddeyo n'agamba nti ono si ye bba wange abantu bonna abaakwatibwa balina famire zaabwe balina abaana baabwe naye kitukola bubi nnyo okulaba nti ate tusende ku pointi y'okuleeta abantu abalala ne babatuma amannya gaba babuzibwawo ne beerimbalimba ate kyalabisiza nnyo gavumenti okulaba batumye erinnya lya muntu mulala ate omukyala w'oyo n'ajja nga agamba si ye wange so ndowooza kyalibate kyali kyansa gavumenti ekole kintu esabibwa abantu babakulembeza abenja abeetaye mu lukuŋŋaana luno olwo bye boogedde ku nsonga z'obukadde 10 eri ababaka president makes it clear omuntu yenna anaakwata ku ssente ezo nga member wa parliament wa nuku oba opposition oba wankyukakyuka ajja kulabisibwa era tatumenyanga mba bannayuganda obuvunaanyizibwa bw'okulaba nga embalira y'eggwanga buli omu agivunaanyizibwako buli omu abuuze omubaka bwe buli omu abuuze omukulembeze we ssente miliyoni 10 bazikuwadde ngaani Haruna Luwangula Delta TV amasukkulumu.